I'm going to go to the computer. Let me see where you're going.
Omulamuzi n'abagamba nti njagala emitwalo kinana bail out gyabula eyagireeta bamuyita Calvin Kayanja yaveeri ku ofiisi ye najja ng'avuga emmotoka ayite emitwalo kinana bwe basiba wano wabaseka Umaru genda kola statement emujulira ku bino naye Cephco bwe gumuluma njagala akkirize nti buli ayiga yenna ayiga amaze okukola ensobi. Naye kibi nnyo kuyiga ngumaze okukola ensobi, omugezi yenna ayigira ku nsobi yamuki ya munne. Bw'obanga okasuka ejjinja sooka olabe w'oyimiridde. Bw'oba oli waggulu nga gw'okasukira ali wansi kasuka, naye bw'obeera wansi nga gw'okasukira ali waggulu tokola ki? Ligenda kuddira. Alino Cephco yeegendereza, ejjinja lyakasuse liizo muku teeka waaga. Nekuru mchala wiki mpulite, nekuru mchala wiki mpulite.
Thank you.